nga bulijjo Kiwendo Isaac olwa Agroforestry Limited nzize ate mu ngeri y'enjawulo tulabe we tuyinza okukola reflection oba ebbanga ly'emyaka 58 gye tumaze simanyi waneeno ndowooza oba yaliwo mu biseera ebyo naye bajja tunyumiza ebyafaayo kuba gye bali abaaliwo ku mukolo gwennyini nga bagissa leka kyakola ki leka tiweebali nze nebaza kimu Katonda nti engeri gy'akolamu ebintu bye yanjawulo. Kati Uganda bagirangirira okubeera ettwale lya Bungereza officially mu mwaka ogwa 1894. Official gamba kakati kubanga olukiiko olwatula gye bayita Berlin Conference, abasomi b'ebyafaayo babimanyi, mwe bateeseza mu mawanga g'Ombulaya nga gagabana kye bayita the scramble and partition of Africa. So nasoma science naye mu bibiina ebyasooka nasoma history ow'emboozi kuba senior 1 paka senior 4 nga tusoma ebyo kati bwe twayingira 5 ne 6 ne university tuyingirira science. Esebo gatagirabagako era akekamu katyabaga naye bamala okugabana Africa eno ne balyoka bajja, naye mu kujja kw'abazungu mu Africa tebajja directly mu bitundu ebimu. Yensonga lwaki olaba basindikanga ba explorers fe bwe twayitanga abavumbuzi, naye ng'omulimu gwabwe in this guys fe tulaba bavumbuzi abazze byebasanze. Kumbe weeguli naye nga hidden meaning yali nti bagende baspyinge over bazuule ne basindika baminsani. Sagala banange munkwate bubi nange ndimukkiriza, naye okusindika baminsani it was a deliberate effort ey'okuleeta abantu bagonze ku mitima gy'Abafirika, kubanga jjukira Africa bagisanga erina setting yaayo. Africa yalina its African Traditional Society, enneeyisa, empisa n'enkola y'ebintu byaliwo, cultural behaviors n'ekwata ya buli kimu. Kati abaminsani bajja ne batusomesa enzikirizo oba eddiini, naye ng'emabega waakyo kupevingira kkubo singa abazungu baba nga bazze balandinge on a soft ground. Era wano omuntu omu ayinza okitaputa obulala n'agamba Katonda yali katakkiriza mu Katonda, nedda naye nze nkuwa byafaayo. Research has it. Kakati basindika abaminsani bajja, ba explorers ne bajja ne basindika abantu ab'enjawulo, abasuubuzi n'ebirala. Kakati Africa yajja yali yeteeseteese, era omuzungu we yajja mu Uganda yamanya nti bwe nkwata Buganda, Uganda mbangi maze, kubanga Buganda ye yali entabiro y'ebitundu byonna Buganda. Naye Buganda gyesanga kyewandiise pre-colonial time. Basanga Buganda ng'erina enteekateeka yaayo, obwakabaka bw'amaanyi, abantu bakola, omwami w'ekyalo agenda n'alambula abantu ennimiro zaabwe nga weeziri,
abantu nga bali memwanyi nga bayingiza ensimbi era nga baliwo trading egenda mu maaso pre-colonial times. Naye omuzungu bw'ajja okuyita mu bano abaminsani, okuyita mu ba explorers n'abalala basooka okujja ffe tutategeera, bajja ne bakyusa enkola oba ne bakyusa system indirectly eyaliwo mu biseera ebyo. Kakati ne bajja nga bayingizaamu enkola ey'ekibulaaya oba tewandiyise ey'abazungu. Era awo buli muntu alina endowooza ye. Naye emu nze ng'omu ku kyendaba, one of the blunders eyakolebwa y'emu ku ndagaano ey'olwenda abazungu nga batuuse wa. Ngambye everyone has their own opinion on that. Ffe ng'Obuganda we are proud. Naye era sayidi endala zikulaga nti okuyita mu ndagaano eyo waliwo ekyasuuzibwa ku Buganda ekiri mu kwendeka mu biseera bino in terms of reclaiming n'ebirala ebyo saagala kubigendamu. Naye nze njagala kulaga ekifaananyi perspective. Nze nabisoma, nze saaliyo naye nabisoma. Kakati olaba abazungu bajja bamala okutebenkera mu Africa mu Uganda 1894 nga baminsani bamaze okola omulimu gwabwe, ba explorer bakoze omulimu gwabwe, baani bonna bonna abo omuzungu ajja n'atebenkera wano butereevu. Era bw'obalamu officially eggwanga lino baalifuga emyaka kati giri 68. Bw'obalamu okuva 1894 paka 1962 emyaka giri nga mu 68 ng'omuzungu ali wano mu Uganda. Naye olwaleero giri emyaka 58 ng'olutambi lukyuse mu nkola egambibwa nti Uganda yaweebwa obwetowaze. Kakati era nekino nakyo abantu nakyo bakirinako endaba eyaabwe. Is it really independence? Ekyo nakyo kinene. It is subjective. Abamu kye baafuula neo-colonialism nti okuwera obwetowaze mu lujja olw'emmaaso ne bagikuggyako mu lujja olw'emabega. Naye ekyo nakyo kigazi in Africa kinene. Naye esira kalututeekewa, let's assume twafuna independence kalukitwale bwe tutyo. Asebo katukitwale eti yetengeredde. Nze mu ndaba yange anyway katuleka neme views nzizo ba political. Let's say Uganda is independent myaka 58. Omulamu gwange gwendiko olwaleero gwenjagala okubuuza mpuliriza. Mukama atuwadde obulamu ne tuba nga tuli independent emyaka 58 okutandika n'olwenkya. Neze njagala kubuuza mpuliriza, igwe Ssekinnoomu bukyanga wazaalibwa wazaalibwa nobeera mikono gy'abakadde bo ne bakulabirira. Ekibuuzo kiri nti bukyanga ofuluma essomero, bukyanga ofuluma essomero. Ekibuuzo kisooka, are you independent? Oba how many years are you celebrating in independence financially? Nkulaze ebyafaayo nga nkigenderedde.
njagala okubulira Mulangira Simbwa n'abampuliriza eti nga tujaguza emyaka 58 igwe nga mpuliriza webuuze nze nganze bwe twaze ekibwe nnina mu byenfuna oba nange ninganga Uganda mu biseera bye yalimu yali alimanga pamba waayo bwe bagifuga ng'erima pamba ow'abazungu n'emmwanyi. Kati kibuuzo kiri nti igwe akozesebwa. Njagala kubuuza ekibuuzo. Uganda ejaganya okweza emyaka 58. Ekibuuzo kiri nti are you really independent? Goli independent? Tobeera. Abasajja barwanirira kye bayita independence. Bwogenda South Africa, ba Mandela. Bwogenda mu West Africa, abasajja bankuluma n'abalala. Barwanira kye bayita obwetwaze. Njagala kukukakasa. Gwampuliriza. Ng'okyakozesebwa. Nga tonnaba kuteekawo mpanyi zirwanirira independence yo mu byenfuna. Nga tonnaba kuyiwawo mubiri on your own behalf. Awe kugambira nti Uganda ebange ejaganya emyaka 58 gutosana kujaganya. Kubanga kati kwa mwaka fananyi buchanga watandika okukola ngambo kozesebwa ofulumye okozesebwa omaze emyaka 25 nengo okyali mu bufuzi bw'abalina sente katano kyali nga kumawanga nti Africa eri mu bufuzi bw'abazungu. Naye kakati gwe oli mu bufuzi oba obufuge bw'abalina ensimbi. Omaze mu myaka 25 naye nga tonnaba kuzuukuka okulowooza obuwambe bwendimu mbuvaamu ddi. Gwe tosaana kujaganya independence. Era olunaku lw'etejaba public holiday tojaba mu kukola. Nsaba okola bino wammanga. Genda ewakaawo olowooze. Public holiday tebajabayo kukola kubanga abapakasi bo essanyu lyabo. Ne babeera happy. Naye nakugamba obeera happy nenga tokola. Nga tokola. Alina sente yakola. Ikugambye Buganda ne Uganda balimanga emmwanyi ne balima kotoni. Abasajja eri yonna West Nile wa neno musoroti inga kotoni mukozesa maanyi gammwe ne mutuyana naye omuzungu colonialist najja n'amutwala. Kakati nawe aliawo ompuliriza bakuteekamu sente bakadde bo oba naye wagenda ne weeweerera ne weteekamu sente n'osoma. Singa obalirira emyaka n'ensimbi ze wakozesa mu kusoma ng'osoma bye wasoma byonna obuwumbi bwa sente buli awo tebubalika. Naye ky'oluvannyuma lw'okutuuyana okwo kwonna ng'Omufirika bwe yalimanga pamba oli najja n'amutwala. Kakati nawe okuta investment yonna osazeewo ogigemulire alina sente okumala myaka 25.
Uyo selenge togenda kuweza myaka 3 nenga weteka mu ensimbi oba kuteka mu ensimbi bakuteka mu obukugu nero akubanga tonna bakuzuukuka okunonya independence yo mu byenfuna kakati eyeggwango jagazaaki kubanga nabona ajijaganya leero nojaganya omwaka ogujja tojagenda tuweze emyaka 10 oba myaka 6 oba 7 nenga gokyali mu buwambi kiza njagala bakubiriza basebo ne banyabo tula wansi olunaku lw'enkya nga 9 Friday ofumiitirize nteekateeka ki gye nkoze okuva mu buwambe oba abantu abalina ensimbi obakoledde ebbanga erimala myaka 15 osaddaasa obulamu bwo osaddaasa obukugu bwo osaddaasa emyaka gyo 15 years 20 years nababuuza ekibuuzo ebbanga eriyise emabega nekugamba nti bw'obanga osobodde okuŋŋaanya obusobozi obwo bw'obanga mukama we yasobola n'okukwongera omusaala n'akwongerako neziyalawo ensi gwani yakugamba nti nawe tolina busobozi buteekawo n'obeera mu bukugu bwo naye ng'okola ekikyo lwaki osalawo okulima pamba n'emmwanyi ng'olimira abazungu mu biseera biri n'okozesa amaanyi n'okozesa ebiseera n'okozesa obukugu but at the end of that day when the harvest comes gwe totunulayo tobeerayo naye ofuna akazigo akayitibwa empeera nabagamba buli lwobeera ng'omaze emyaka 10 era nja kukiddamu myaka 10 ng'okozesebwa myaka 15 myaka 20 naye nga tonabakolawo nteekateeka ekuyingiza mu mirimu gyo egiri sikerebo gy'osobola okugaziya ggwe nga ggwe n'oteekamu amaanyi nga gigyo nawe nobeera ne ttiimu ezimba layini eyiyo olina obuzibu era kambategeeze wano basebo ne banyabo olutalo olw'okusalawo okutandika ekikyo is one of the hardest decisions any person can ever make in their life career. Yes. Kubanga okutya weekuli. If you can't beat that fear. Abasajja bakanga fe babakwatanga ne babasiba. Ne bababonyabonya. Mandela bamusiba emyaka 2 n'okusoba. Nenga alwanirira ki to attain independence. Ekibuuzo kiri nti gwakozesebwa olwaleero, how much effort have you put in to attain your financial independence? Kiki kyotaddewo? Otherwise ogenda kufiira mu buddu. Gwe myaka gyo celebrating leero gina 5 ati Uganda yeefuze. Waliwo abagifiiririra. Waliyo abakola ekitundu kyabwe, waliyo abafiirwa obulamu, waliyo abaasibwa. Naye gwe oli wano yagala kucelebrating 58 years. Kyokka nga gwe tosoose na kutuula wansi kumanya what does it take to attain your financial stability, to attain your financial independence in this life. Mu lugendo lw'okuwangula okusala akagwako nabagamba mulimu ensonga 2. Number 1, waliwo kye tuyita wo olutalo, waliwo ne kye tuyita bato oba olutabaalo. Salawo leero ogambe nti ngenda mu lutalo
a war to attain financial independence. Olutalo olwo lulimu entabalo nyingi. Mu lulimi olw'entalo, science of war. Olutalo lw'olutalo lunene olumala emyaka ng'ebiri, esatu, ena, etaano. That is what we call a war. Ebbato kwe kuwulira nti baalumbaganye nti oba eggwanga lino lyalumbye liri lwe bayita olutabaalo. Naye ng'olutalo lubeera lunene lumala emyaka mingi. Era nabagamba bw'omala okusetinga olutalo ku bwavu kukozesebwa nomala njagala kulwanyisa okukozesebwa kuno emyaka 5, 6 oba 7 nga ndi mu lutalo, wabeerawo entabalo z'olina okukola ezikola olutalo olwo. Naye entabalo ezo olumu osobola okuwangulwa, olumu osobola okuwangula. Naye ekifaananyi ekigazi kiri nti at the end of the day, have you conquered the war? Nabawo ekyokulabirako, ttiimu bwe ziba nga zizannya ne zeekuba goolo, ono alina goolo emu, oli naaba ne goolo 3. Ne bwe mbeera nga tuzanye nga nze nina goolo 6, gwe ng'onteebye goolo 5, at the end of the day omuzannyo mbeera nguwangudde, wadde onteebye goolo nyingi naye mba nkuwangudde. Izo mbanga kubye goolo 6, gwe n'okuba goolo 5, nga ne possession onsinze. Kyetubala at the end of the day ani awangudde, ani alina goolo nyingi, omba awangudde. Kati kyasimu mu lutalo olw'okunoonya financial independence, okusala akaguwa, wabeerawo battles oba kyewandiyise entabaalo. Awamu bajja kuwangula, awamu ojja kuwangula, naye ultimate goal eri nti have you conquered the war? If you don't risk, you don't get. Bw'otatwala chance, bw'otatwala kusalawo, tojja kufuna. A risk taker is the one who stands the chance of winning the war. Naye lwakubanga ojjudde okutya, oganye okuva ku mulimu, oganye okukola enteekateeka ekusegulisa omulimu gw'oliko. Lwaki? Kubanga olina okutya, it was I leave this place, wawe ngenda okubeera. Eddoboozi lyange olwaleero, okufuba kwange olwaleero, kuli kukulaba gwe ng'omuntu ssekinnoomu. How do you beat your fear to wage war onto financial independence? Okufuna ensimbi. Yes, sir. Olina okujjamu okutya. Kyekyo. Kubanga oli agamba wenva kalimu kange, he has never dreamt of any other life besides their job. Naye wabuuza ekibuuzo, obukugu bwe wasoma n'ebbanga ly'omaze ng'okola, lwaki okutya kubeerawo? Kubeerawo kubanga oganye okutekinga initiative ey'okutandika olutalo against financial independence. Eso utakola yo. But may become a consultant. Kubanga nange nina ba clients bange bangi nga badde mu bitongole eby'amaanyi, MTN, biki, very big powerful companies. Naye nanyuka emirimu gye, natekawo office ye nga is a consultant. Babanga maze kumpewa ebbanga eryo lyonna nga bamwebuuzaako. Radio ez'amaanyi bamuyita gy'asomesa abakozi baabwe kubanga obukugu abadde nabwo. Naye kyesinga okubiitinga kwe kwata akambe okulwanirira independence yo. Njagala kuwunzika nga mbagamba ntya, number 1, bw'oba okyakozesebwa nkiddamu, ng'omaze emyaka 20 ng'okyakozesebwa, olunaku lw'enkya don't celebrate independence. Tuula wansi, beera mu nnyumba yo, omukulembeze muwulirize ng'ayogera, naye funa akadde olowooze ogambe ebbanga lyemmaze mu bufuge bw'omuntu alina ensimbi oba abantu abalina ensimbi bano, how can I wage war to get financial independence? Bw'otaakola ekyo
ojabanga ensi ezimu kugambye mu Uganda mu independence mwagifuna mu 62 South Africa wano jali myaka gya 9 okufuna ogwetwaze but taking a decision okulwanyisa yo omulabe wo yegwe, you are your own enemy. Botatwala kusala wo kwa kulowooza okuteekawo independence. Era mbagambye independence eyo, it is not a one day thing. Si kintu kya lunaku lumu, si kya kubugutana, si kya kukyamukirira, but it is a deliberate conscious effort and decision. Timu myaka egiddako 67 Mukama nga mpadde obulamu, I must be financially independent nga nina ebyalo. Lwero olutalo lwenjogerako. Yes. Emyaka 7 mwe mubeera okutema empenda, okunganya capital, naye ng'okyalina ku mulimu gwo, naye ng'otemye eggolo nti myaka 7 nina okutuukayo. Nga tuwunzika, nga tumaliriza. Uganda ng'eggwanga li-celebrating. Ng'eggwanga corporately li-celebrating. Omuntu omu yandibadde yeebuuza n'agamba, emufo ky'okunnyonnyola ebibira na biki lwaki azzemu ebyo? Ne bategeeza ne mbagamba, one of the first things that come first are the people. Mu abantu yemu abasooka, kubanga mumwe bwe mwangala okutereera nange mwefuna ba customer n'abalala bwe tukwataganizaako awamu tuzimbe eggwanga lino. Nga nammwe mwongera ate nga naffe tubeegattako. N'olwekyo mbategeeza programu ya leero enandiwaddeyo kukusisimula gwampuliriza. How do you attain financial independence? Njagala kusiibula nga mbawa essimu yaffe 078741546. Ngambye 078741546. Tusangibwa Wakiso ku District Road, tubeerayo buli kanaku Monday paka Friday. Jangu twebuuzeeko ku mitimbagano gyaffe, tukebereko admin@bangafi.com ye email yaffe ne website bangafi.com. Tukyalireko yongera okumanya ebitukwatako, naye nga tusimbira emiti bannayuganda ne tugirabirira ne tufuba okulaba nti gwosigala obeera mu buddu bwo, naye nga mu myaka 5-6 osobola okungula obukadde 10 ate n'otandika emirimu gyo emirala.